ne nkugamba na oli King Joli nange ndi King Jendi negu yagala kumpisanga Small Boy zenzi kokako mpiseko nesija no nyigiro kutuka kuecho noga no direbe byo na era bichi bicho kitegera kujiregereza byo ina bibyo nga gwe baba sadat baba sadat wanga bobuli nango gama mbuno goli na nyo bichi chikola sadat ferenga kuma choga benga ne byo ina bibyo nga chi nga gwe okitegera mu bali basiramu na kusaba kusirikala naso basente sasa ba magezi just a drop baba sadat okitegera Kachinu mangu sengo mtu Abande nga vuga mafuta nemwe kabowa Nengende ntebe nemwe lila umuganda Angene tukua freestyle Ntube lila mkwano guwa mani Nengenda kekwa nengu chari ya mkwa Yuchitikida mkwano jange mkwa Nichinu mkwe langa naka kwa katono weka Tusobo la kambi lila u Yuchitikida Kukama onyigira museveni Zinange chaliwa onyigira muse na kukula chi echo museveni na ichi ya kula Nangu tuko onyigire mkalenti Zinange chaliwa utuko ntekeke ejambi ya kubulagu Chichiche naku Ano na gambambu wakande singa ya firi dembu wade Na gambi echi Sichogera nga ko Namba mukama nange wabyo sema omulwaza wangira kichimu ewa kuba mukama wabyo sema omulwaza wangira kichimu ewa kuba muna mati andi tulumiza nyo ajira vire omudwaliro subhanallah wabyo sema omulwaza wangira kichimu ewa kuba muna mati andi tulumiza nyo ajira vire omudwaliro Andi kwa mazini yu nanga jiafude Tolo ndamuka gambu kakaka Chikamba natu shibati nene kalfa baila we Mwachubo yugera vote Obagwe kakwe ya yugere devo Zagala Zagala kunyumia nyumia kuwangara Kuwangula Njagala amba zibu le nyumiro unakuluwa ngolundi Zagala kwewe zao zako nyo kuwangula Sorry, Zesina mtu kwenka kasa monsi sina kwenadja kuwangula. Ze monsi mkola gala na mtu wakula kanyi nangu obulungi. Zesina mulabe kuhusi kati ono mwana ngataba mulabe wange kudiru chi. Zesina mtu kwenka hati ye raga. Amwe namu liba kubange raga tika mwogete mwuma mwuma kukanya. Pazo wokela kumachana ugava nje ajira vera mtu wali. Omwana yansoka okuyimba ate alaja na simu yambye mubiri kumi n'esatu nga mbakinga kamiliyoni yaleta omuyimbi ow'amaanyi ku lonji yabadirisha n'amwanjula mugende mulabe vidiyo ezo nga tuyimiridde mabega ku buzindala abantu basatu Omuyimbi oyo akayana simu yambye ku launch njagala jukire nnyo ensi ya logic. Ensi ya kweyisa bulungi mu banno. Wangala ne banne banga ddene mutambule mwenna Allah bayambire eyo. Ye nnyini akugamba nti namugamba jangu mu maloboozi ge. Ate gwe obuuza namukolaki. Nali muyita muweyo sente za tiketi n'akalango n'omusabirako. Akumene ku byoto byaffe biri eby'abakooki. Nganjagano mugamba nti wayategese wankulu kuku waliwo yawangulawo 90% asoka muwagira ategeke waliwo yawangulawo 90% amuwagira ndawo bawangula meka choka kugojere gato yakalambo atojo wa muganda wange nsi ya logic Era tokola banawo agenda kusomero baba gamba gadwali waliwo time ya coaching
mzade wabanyi na muka sente akuongerele yaba someza bakwate mure kulonga bando bazeka mkuita nkukwate munga balabaze waka ate goyombera ku live ya papie ya papie bero vinyo gana na encha bikola wachitege de wa marking bana bana ange toi inza munsi kubera nga bunaku wego baka abantu wego baka emikwano atengo yakala kuangalira mu banno echo zambe tachimanyi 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 ya deneri goyo tachimanyi atoba ne mukama nyini kati bana ange musoro peke nyayo bile kwa tuja kutandika atokuleka na mtaija genda bulungu ne mukama nyini zikumanyi gaina ne mukama nyini zikumanyi gaina gamba mva munku oche ogende mugeyena kati nafe tukamuwa kumanyi gaina nobukaka waina mukama gamba uomva munge na kuocha chokanga taina cha kuagaza uomva munge kuocha omanyumwa ejo kubili pazo pazo njagala kweba za weba le chibulu chali chitili weba le na gula ticket na ino chiko la kubanga wetute wakira niya natu wakira era kumanyi ejanumye onomwa onomwa na kwenda itera na yemugulire ticket atayo mamu na mumakalango tamanyi nali muita mugamba abantu bamanyi rwachi tujye uwo kingisanga tonatege kachivuro inogende wasa akukwate ko akwambulurwe emisafa tujye okume kubyo oyo yali ne kwenye ko kibyo na tutwagenda kwa embuzi yo namba weli wane kuyoza yoze chibulu kugenda kulya tugenda kunwa mukasa tugenda aba mukasa sikuta bana kulika chibulu wesembe yo genda yo kibiche yakuko chibulu takita kekeka yasembe kutegeka ngoma zo kutegeka matili bona achaka abantu namumba kalango kati nkamuwa da komewa teke kusana tarifa yakola china ye nedda rego uliriza bibi bana sakala bya chintu banga ngamba baba kalifa ndibwa abayagambye kali asafire kuchitanda echo chibi ya sina chogera ko erapo obate wachogedda abachitambuzizza babi e babi wabula nagamba bugambi nti chandi wachandi mpisizza bubiyo kubanga abaddewo natajja kunyimbira ko ne kalengeri jali omulwadde yandi badda nkolera at least yaka obomo nenyo omunenya akola ngulangu yandi Ewa kuwa muna mwati andi tulumiza nyo kajira vile umudualilo Andi kumazisha mwati nyo nanga jiafude tolo ndamuka gambo kakaka chikamu natu shibati nene kalfa by the way mwacho kwa yugirabote Sagala kunyinyanyinya kuwangala kuwangula njagalamba sibule nyumiro nakulwango lungi sagala kwewozawo zako nyo kuwangula Mwana ngata ba mulabe wange kudimu. Mzee chemba ni kupinga hakeera. Amwe namuli bakubange rakati ngogedde mu mazo. Bazo.
Bazo wokera kumacha na ugava nje ajira avera mudwali. Lemi Rasmi. Nakusaba kalango kokka ebyo binate byandibadde nawo kubanga nange mba nkwetaaga ompagire oba tompagidde sas concert webe ensaze nsobola ogwa ne mu depression nange nembeera mu ddwaliro niwo obeera ompagidde obondaza obwa seruganda niwo oba tomberereddewo nange kiba kinnuma ate nga nange mbadde nkubeererawo ebbanga ddene so kati kyekyo izero nenge erabye ebyo nange sisobola kusanyuka kubanga gwe ate ezo ebyo mbyogera after negu wabikola nga ne show erye yancha ne kugamba nkolera ya kalangu kati show bwegwa ate nkulaba ku yaka bata ate nga ningamba yo muyaye mwana storage so kati nafe tuba n'obusungu nange nyiga ngo muchi ngo omuntu zilanga bwentegedde one kyamwogezezza ebigambo aka voice note kano kyovola beera kalinse naye kati mukukaleeta nze kyendabye nsonyiwe kusonyiwe ffenna tuli basiraamu osonyiwe babakalifa babakalifa osonyiwe King Sam nze mwena muli bakulunansonyiwa kudiru ki era nange simanyi kyenkusonyiwako nange simanyi wamaki onze wama tolina kyewankola ekyali kalango ne kagaana ate sho mukama n'ayamba ne bitambulira nga ebyatambudde nze results ezavuddeyo nekalango tokanyiigiranga baba kalifa abantu batumawo